Nambwayo bwe yali ayagala Ssuuna tewali yaliyo. Era nsuubira nti n'okukanya kwabwe nti ennyumba oba Nambwayo agisigaze oba agireke era kijja kuba wakati w'abaki w'ababiri. Tebawa magezi. Nze mpulira ndabayo abagamba Nambwayo eva mu nnyumba osevinga obulamu biki bantu bangi abakazi abali mu mbeera abatasobola kuvaayo nga Nambwayo ate nga te bo bali bubi okusinga nga ku Nambwayo. Nambwayo leero omusobodde omulaba naye ate waliwo abalala bangi bemutalaba abanyigirizibwa okusinga kwani ku Nambwayo. Mukimanye nti abakazi tunyigirizibwa bakazi bangi ku 100 abakazi 9 bali mu kunyigirizibwa. Saalyagadde nze ne olaba nga oli avudde yasalira mukazi munno omusango. Naye nze naalibadde nsaba omusango manyanga ebintu bya Nambwayo ebyo mumbireke wakati wa Ssuuna Ben ne mukyala we. Nga bwe beetandika era bajja kimaliriza ababiri ne mukyala we. Bwekinaba kizze nti Ssuuna Ben alekera Nambwayo ennyumba ajja gimulekera nga ennyumba ye egenda naye nga ndiyo Nambwayo naye agamba tajja givaamu. Naye nze kye naalisabye nti Ssuuna Ben nsaba abantu bonna abatuwuliriza baweeyo Ssuuna Ben ekivvulu asobole okufuna yewa asobole okuddamu n'afuna ssente ezimufunira w'abeera oba kufunira Nambwayo w'abeera. Tubaye tumanyi nti ogenda kugamba nti Ssuuna Ben aweeyo ennyumba wakati kuba nakyo kisoboka. Sandyagadde bonna banyigirizibwe kuba Ssuuna Ben naye mwana ne Nambwayo mwana naye bino ebintu byakukkaanya. Kati ng'omwami n'omukyala ebintu baba babikolera wamu bwe baba okukkaanya kulemye Ssuuna Ben wadde mbogamba nti nze ngenda kulekawo omukyala Ssuuna Ben agamba nti nze ngenda kulekawo omukyala mulekere ennyumba n'abaana kuba Nambwayo n'olubuto lwayina lwa Ssuuna Ben. Ali lubuto ayina olubuto era sawa yonna asobola okuzaala omwana owokubiri nga wa Ssuuna Ben. Kye naaligambye nze kiri nti kye naalibadde nze ngamba nga mutabani wange Ssuuna Ben mukwatagane ne mukyalawo musolovinga ensonga zammwe muzijje mu media. Ebintu ebyo tubadde nga tubiwulira era nga ebintu ebyo tubadde nga tubiwulira naye nga tubiwaddemukko obudde nga omanyi abaagalana osooka ng'abantu abakulu osooka n'obiddako ebbali. Naye kati wekituusoga nti Nambwayo talina famire Nambwayo talinaako bantu be Nambwayo talina bazadde be teri muntu ava eri mu bbanga n'agwa bugwi. Omuntu bamuzaala era omuntu abeerako ne famire ye. Nambwayo Ssuuna Ben yamusanga ku kkubo nti yamulonda bulungi era nsuubira nti ne Ssuuna akimanyi nti Nambwayo alina abantu be.